Bw'otuuka mu kibuga Kampala, ebinnya ebitwala kazambi bitaliiko bisaanikira ebikwaniriza era bw'otaba mwegendereza oyinza okwekanga ng'obiguddemu. Ekinnya kino kisangibwa Nakawa okumpi n'essundiro ly'amafuta erya Shell, wabula tekiriiko wadde akapande konna akalaga nti ekisaanikira kyako tekiriiko, era omuntu atamanyi bulungi kifo kino wajja asaatuuka yeekanga kiguddemu k'obeere ng'ovuga kidduka. N'accident ze kyakaleeta mpitirivu nnyo. Abantu bagwamu emmotoka zaabwe zoonooneka, naye ate bwe bajja batunuya tetusobola kukyekolera nga ffe. Ekinnya kitutawanya nnyo naye olw'ensonga tufunamu kasente ffe abali wano. Abantu abakolera mu kibuga Kampala olukongolo balutadde ku baddukanya ekibuga Kampala bagamba nti banyiikira okubajjamu emisolo kyokka nga tebabakolera bye baagala. Ebisaanikira tebateekako bisaanikira, ebisaanikira tetubibba. Batukolera ekinnya ekyo kimaze emmotoka zaffe kalangisi ziggweraawo. Naye nga bwe bagamba nti tosala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi, KCCA naye olukongolo erutadde ku bannakibuga beegamba nti bwe babuze ebisaanikira by'ebinnya bino. Covers zino abantu bangi bazibba. Abantu abakolera mu kibuga Kampala bajja ne babba covers zino ne bazitwala, so ate ne tufuna obuzibu, abantu baguddemu, bafunyemu obuzibu. Wadde ebisaanikira bino ebisinga bibbibwa, abantu ne babisaanuusaamu okukolamu ebyuma ebirala omuli amasepiki ne paasi. KCCA nayo ebasalidde ag'enkolwa erabe ng'omuze guno gunogerwa eddagala. Tugenda kuzzaako covers kumpi nga 400, mulimu gwatandise, naye ate era tukubiriza abantu baffe nti tufeeyo nnyo okulaba nti tolaba muntu nga situdde ekintu akitwala n'ogamba nti ekyo tekinkwatako, tulinde Kampala Capital City Authority. Okusinziira ku KCCA, buvunaanyizibwa bwa buli muntu atambulira mu kibuga okulaba ng'ebisaanikira bino tebibbibwa kubanga bifuula ekibuga eky'obulabe. Ebinnya bino ebitasaanikiddwako bifuuse kattiro mu Kampala, anti abantu bangi beesanga babiguddemu nga tebategedde naddala mu budde obw'ekiro era nga biviiriddeko n'obubenje obumu mu kibuga. Stella Nabakoza, WBS TV, Kampala.